Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako olwaleero njagala tutunuulire eddagala lino liyitibwa omuzaŋŋanda njagadde mbabuulire enkozesa gy'olikozesaamu naddala ng'oyagala okuyita omuntu oyo eyakulekawo oyinza okuba olina omwami wo nga yakuleka mu nnyumba n'agenda n'akulekera abaana osobola okubeera ng'okozesa omuzaŋŋanda ogwo guba gujja kukuyambako okubeera ng'oyita omwami oyo abeere ng'akomawo oba ggwe omwami osobola okubeera ng'oyagala kuyita mukyala wo nga yakulekawo osobola okubeera ng'okozesa omuzaŋŋanda ogwo njagadde nkubuulire enkozesa gy'okukozesaamu kaakati ofuna ebikoola by'omuzaŋŋanda n'obutititi n'obikaza bulungi naye olina bikaliza mu nnyumba oba mu kisiikirize eno ewava omusana kwegamba tebirina kukalira mu kasana bikalize mu nnyumba oba mu kisiikirize kati olumala okukala beera ng'obisekulasekula bikolemu engeri y'ensaano ne bw'ebeera nga si y'amaanyi mu nsaano y'omuzaŋŋanda eyo osobola okugattamu n'akaddo ke bayita ka bwangu bwangu nako osobola okukagattamu bw'oba osobodde okukafuna bw'oba tokafunye kozesa omuzaŋŋanda gwokka kati bw'oba osobodde okufuna ka bwangu bwangu nako gattamu nako kagattemu nga kakaze bulungi. Bw'oba omaze obikaza bulungi omuzzanganda ne ka bwangu bwangu, beera ng'oteeka omuliro ku luggyo oba ku kabaati. Bw'omala okuteekako amanda g'omuliro, beera ng'oyiwako ensaano eyo ey'eddagala eryo, beera ng'oliyiwako beera ng'ogiyiwako ensaano eyo ey'eddagala kwegamba ebeere ng'enyooka omukka gubeere nga gunyooka kati wano mu kunyooka obeera oteekeddwa okubeera ng'oyogera kye bayita okulaamiriza olina okwogera kikulu nnyo okunyookeza olunaku osobola okunyokeza emirundi ebiri nonyokeza ku makya nonyokeza n'ekawungeezi naye kikulu nnyo onyokereze mu mulyango kati bw'oba onyookeza ng'omukka gunyooka beera ng'oyogera bw'oti gamba nti guno muzzaŋŋanda njagala gukomyewo omwami wange mu bwangu mu maka ge guno muzzaŋŋanda njagala gukomyewo mukyala wange mu bwangu bw'otyo beera ng'oyogera ng'olaamiriza eno omukka nga bwe gunyooka omuzzaŋŋanda ogwo guba gujja kukuyambako okubeera nga gukomyawo omwami wo singa aba yakulekawo oba mukyala wo nga yakulekawo beera ng'ogukozesa gujja kuba gukuyambako bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri kambe whatsapp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eyo whatsapp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo whatsapp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti youtube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.